obulungi tebuggwayo omuddu byayinza okuba nga akola. Era kukuutira nnyo sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zeekwateko insha Allah. Gy'olinako obusobozi gikola eveewo. Tetumanya nti yeegenze tekyadda. Era ne mu kitabo kye nootingiddwa tesobola kusangulwamu. Kyolinako obusobozi omala ng'ofuna wuzula akabbiri tozigayalirira jangu osaale. Ezera akazoma z'osadde nga wakafuna wuzu zirimu obulungi, ziriko hadithi. Oba oliawo ne Bilal ibn Rabah eyali omwazi w'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tusuubira nti kyekimu ku kyamuyingiza ejjana. Just kufuna wuzu n'asalira akabbiri nga yakamala okufuna wuzu. Wallahi obulungi obuli mu bunene. Ejjana ya Allah tali mu bintu binene, eri mu bintu bitono. Omusajja just yawabuwimbwa amazzi ng'eno eneeweekeera olumi luvaayo n'amanya nti eno nyina etaavu y'amazzi, n'ajjamu kye yali ayambadde n'akka mu luzzi n'agisenera amazzi, embwa n'enywa n'ekkuta. Oyo nno mwannattu Allah subhanahu wa ta'ala n'amulaga ejjana nti waakugiyingira. Era nabbi amwogerako ng'omusajja w'omujjana. Ebintu bingi ebiyinza okuba nga tuyingiramu ejjana naye nga si bye biri awo nti kukaalukana. Mirimu mitonotono giri awo ate eginyoomebwa. Osobola okubeera ne pusi ewaka ate ng'oluusi Allah kwanayisiza atoyingira omuliro nga toyogima emmere, togirabirira, togifaako, okakuba okatuntuza ngwe nolowooza nti oli ku ibaada. So nga ate osobola okulabirira kapusi ako kokka k'olina ewakaawo. Wallahi Mungu n'akusiimira okwo. Tulina abaana baganda baffe maka gaffe, baana bamulikwa baafa ne babatuwa, ne wallahi abadde obasanga babonyabonya abaana abo nga batwala nga abatali baana be, ng'abaana be ddala balabira ddala ng'abaana be, nga bano abamulekwa misikini tata bwe yafa bajje wa taata omuto naye nga taata omuto abalabya nnaku, bakola kuva ku makya paaka wungeezi. Abannannyinimu bo bakeera kufuntula na kuzunga, gwe nolowooza nti nno ogunjula. So nga ate bano bw'oli okuzibikirako ettaka, bano bw'oli okulaga ekitangaala. Balinnya ababonyaabonyezeddwa mu nsi muno nga bababonyaabonya balowooza nti bali kubatulugunya ng'essaawa eno, ate mwannattu bali mulamu bwesiimisa. Nga bano abaakeeranga okufuntula n'okusalako mu ntebe nga bali mu maziga, ng'omwana omuwala mu fumbo gye yalaga tamanyi na kuwaata matooke. Kyokka omusajja gwe yafumbira musajja yiri wa Mbalala. Ovakuba nabo wano abakawunga ka muwogo, ate naye se bayinza n'okukazi gwe nawasa tamanyi kuweya akawunga kange. Kawunga ke omanyi kategeeza kana akatwada. Keetaaga ng'okamanyi, tekeetaaga mazzi mangi, keetaaga okuwa obudde, keetaaga okufaako. Kati omukyala omuleeta tamanyi na kagoya, ogenda oleeta otamanyi na kufumba nnyama, tamanyi na kusiika, ye amanyi kimu mu duniya kulya. Kubanga ewaka mama yebera akola atya? Ng'abaalingawo ng'abakozi abaana ba mulamu we eyafa ne babamuleetera nga yabafuulanga kalogoyi. Naye ng'oyo omwana mulekwa osobola omuyingirirako ejjana. Kuba nabbi agamba teriiyo nnyumba esinga bbeeyi ku nsi nga nnyumba erimu mulekwa. Yagamba mujjana mugenda kubeera aba gwe yenna yena alabirira mulekwa n'omubaka muli aba mwena mujjana. Tulaba nti egwo mulimu munene guli awo, naye abantu beefuula abafiiriddwa ennyo wano nga muganda mwafudde n'okabaka obuzigo obwekiro gupozi ononyamaliya bya busika oli mu bbaaya. Yogeranga kimu nti bampekezange abaana n'obaleeta n'osooka otulugunya abo bagenda okukula myaka 25 ng'emmaali wavunyula dda tewakyali, ng'ate obalaga nga kitawe we yafanga mwavu. Abaana bange tumugume, kitamu yafa looni mubanja naye nga misikini yafa tamena looni wefaanana. Pozi gwe genda mu looni ne bakuggyako ebintu mukanda bye yakulekera. Kati obulimu ejjana butono, kuyamba buyambi bintu, kusaasira bitonde bya Allah biri ku duniya, jana ya Allah mweri. Gatunula just era kabiri nga wuzu ewedde kiwedde ejjana ogenda gifuna singa ddala
Allah subhanahu wa ta'ala omukirizamu nga n'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalamu omugoberera. Tufeeyo insha Allah ta'ala okukola emirimu mu butono bwajo naye nga kisobola okuvaamu ki sobola okuvaamu mwannattu ate ebyengera ebirungi. O hadith eno kafunemu ekyokuyiga sogere ku mulamwa eva ku Abi Hurayra an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam marra biqabrin faqala Nabi sallallahu alayhi wa sallama lunaku lumu yayita awali kabuli gibali bazisemu omuki omuntu naye nga mumpulira oba bizo biri ku ndongo yona ebidongo biva bannange banange nasi kyabawulira mpulira biri saba Allah tuyambe lunaku lwaleero era babala tubadde wano astagfirullah naye nga mumpulira oba owulira biri ate mwe temulinda mulina mpisa ompulirako oluutu naye nompulirayo eluutu kaba omuwayo eddakiika azino zawano naye ngukwateko bannange Allah tuyambe ate wala yagukubira ddala simanyi baguli wali mukolini leero ani ajja bakimanyi na programu yogenda ani ajja leero muyaze tuli bazibu omuntu ajja mundaza kange nembalire wano ate sibi ebiri okumpi akamala okusoma ku 2 abatutadde aba wanayingira buki yawe wallahi kosangeyo ojja kumpulira ojja kwejusa olunaku lwajja ku dunia. Allahu akbar. Abi Hurayra Allah musime agati anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala nabiyaga ya anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mazumbaka wa Allah Muhammad ebiyangane memere kuye marra biqabrin faqala nabiyaita ku kabuli yani mwalimu omufako zatya gwebazi semu Nabi sallama naita ku kabuli eyo nagamba nti man sahibu hadha alqabr ani ali mu kabuli eno faqala ne bamugamba nti fulanun nagamba nti gundi yali muki yali mu kabuli abaina ne bamugamba nti gundi yali muki yali mu kabuli obagwe butwazise Nabi nabagamba nti rak'atani irakez meka just rakabiri ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum ila kabiri ahabbu ila hadha zisingo okwagarwa eriyo nali muki eri mu kabuli min baqiyati dunyakum okusinga ensi yammwe yonna esigaddewo n'ebikola ki n'ebigiriko jaserakezi onali muntu anazeyetaaga gwokimanyi wawo omuntu essaawa eno nga ne waalira akemu yokajja yagala mutaase neffe tulina ebiseera bazina zuhuli ng'olina akisa kusalira akezi ezo eza sunna 2 tola salaamu n'olinda ey'etteeka naye weegwa n'osika yeezi wallahi wofunanga kisaako zisaale tolina nsonga gy'ogenda kumpa ddala okulemesa kusalala akeezo kubanga abantu olusi baziina tuli ku mirimu gyaffe tutudde n'olinda kima swala ali n'otuukira emmanju mu ttooyi naye nga bakuyise wano ate osookera mu manju naye nga akadde akabaddewo akogenda mu ttooyi kabaddewo n'otakakozesa omuntu kiba kizibu wano ku 620 oba 635 oba 640 ng'omusanga ku muzikiti ng'ali wano alifuna uzu ayingire mangu zimusange okujja kalla basaasidde eyo imaani ebawo mulamanzaani ennaku waganda ba kwa 29 era awo wetusimba ku layini awo buli omu n'akoowa ne yeejjusa ekimuleesera eti nze lwe najja sejjusa nanga waki ekindeese wano kwejjira awo mulamanzaani jangu ewaka ng'olina ewuzuyo ojja kuyimirira awo de kwazikaali ezitaliiwo ne kati zuhuli ya leero ate asiri ya leero osobola okuyimira eddakiika eziwera 2 mubeerawa munoonya ssente saba Allah azituwe Allahumma amin Allahu akbaru wallahi saba Allah tutaase eba sizoni nga imani ina okulinnyamu sizoni nejjanga imani ina okuddayo gye yava saba Allah imani yaffe kituufu okubeera waggulu ennyo n'etumbeera ate nalyo buzibu tesebroj al imanu yazidu
wayanqus eyambukamu naye nekola etya buli webeera waggulu eri ogenda kaafuwaza buli omu hatta otuke nokaafuwaza talina kaafu nga ne rasulu ono kakasa naye yatomera lwaki imaani eriwa kawo ne mbago taso mukwata ensobi awo nabbi ate yalimba gwe okwate nabbi ensobi astagfirullah lwaki imaani eriwa eri waggulu kati bannange mukkirize akakisa wekaabaako kukusalira akameka lakabiri zikole ki zisaale obulungi budde eryani budde eriggwe tewaliwo nsonga gyogenda tuwa lwaki adhikaali ngaeswala ewedde togisoma tazimanyi olinda kyo ziiga ku myaka gye tolina nga muyiza ebintu bingi nga ne Allah teyabatuma kuno ku nsi kubiyiga ani yakutuma okuyiga emmotoka ate pikipiki naye omuntu omusangala omutwe gumuluma seka njagala kayiga naye nga kakuba ebigonja bigumira inshallah ne singa nkayiga nga seeka kankuba ebigo 8 nze okugiyiga tofayo nze nenankuba 2 naye nga nkoze eki naye ddala adhikaali zino bada swala noneeruma emirundi 95 nga weruma olulimi osa neguyiika naye nga weruma ku adhikaali kyanjawulo n'omuntu agudde ekigo ayiga ebbajaji ng'agenda kutikkirako malaaya bavuka kye bafa oteekumana ezemaali n'ozivugamu ezemaali ani yazikutuma kati adhikaali zino ogenda ku bagadde baffe bali abalala imaamu olumala salamu aleikum abazisomera mu jjama nga nabbi teyabisomako yadde baliteekawo zaabwe ne bawana edduwa fe ono tugamba buli omu asomezize zeyaso ate nga zimanyikirwa tezaawukana wallahi nyimpi nnyo ezo ng'ozimazi naye omuntu amala eswala azikali amanyiyo 2 assalamu alaikum salamu alaikum Allah akbar astaghfirullah Allah matasamaka salamu najo WhatsApp badde kyasala agenze olwamaze nayuza omutabuliti nagenda asibe yes nenga yagala nyo rasulu oyo era bogera kumbaka natamusala nejamada nabbi tomusalira sallallahu alaihi wasallam omwagala ddala yigadhikaali zino kyati mukyasawula nze mbabulira kale otayiga dhikaali ogenda kuyiga ki saba Allah tuyambeko ebbanga lyonna tukole emirimu emiki obutonotono tukole ki tubwettanire muntegedde oba nedda saba Allah nanga ampe okubategeeza ya rabbi kuba tusibyangu inshallah twagamba omundi oguwedde tuguddewo mulyango gwaffe obuvunaanyizibwa bw'abasajja eri bakyala baabwe si bwe kiri ndowooza mwakyusizaamuko ku mpisa zammwe singa bizaali byetimma mu kyenyi mbadde nja kulaba bakyusizza naye tebyetimma nosobola okutuwamukaawo wiikendi engeri gyotambuddemu waka ne mukazi wo nga nti ekituufu mbadde nga mukuba nyo ne wiikendi saamukubye so tunyumizaamu awo bane mufuneyo kakadde mwogereko ne bakazi wammwe waka musawo otulekaawo n'omukazi munywe ku mboozi kazi oba tumiisinga tawoso bwetegedde so si kubeera musalafu bbanga lyonna waka oli nze ne mutabuliki nze sekaseka mutabuliki owaawa yakola ebyo omuntu olina okubaako naawo ne famire yo ne mukazi wo ne munywewo ku mboozi kati mbajja mbadda muli mutya wano wiiki namba mbadde nkumawo kiro saawa 3 naye kiki baneiba bagamba ki omukazi obangi bamunyiiza bambi wootaba wo neiba wamuvumaavuma amusojjasojja negwe tobimanyi odda saawa 3 sate waawe beerawo eddakiika 5 omukazi onaakunyumiza ku byayitamu ewaka wiiki namba omanya nti neiba wekyemmanga eno omumwa tegwamuwanvuyira bwereere ate bujo nange mbadde mulabula naye kati tasokola ki wekiba kyetaagisa mulumbe oba lumba bba ti munange musajja munange mukazi waatabuse asojja mukazi wange ne mbadde nsaba omubu gwe toyogera biddako tesa bulungi oba mpola oba oliawo Allah na omukazi ayiga nti kituufu bawanganjirawo muki omubiri ne bangi mumwe osanga mukazi oba muvuma n'otanyega kaba kunvumira ojja kutamu empisa kati wagezeyo kola kyeyo mumwongere mukazi wo bambi mmalamu amaki amaanyi naye musenga muvuga nti kiki lwaki muyomba kakkanya oluki olutalo newankwadde nga oliwo n'abakyala nga ne bavuma bbaawe agati kabakinvumira ekisajja ekyo empisa mukiwalaata kivume ne bavuma n'okukuba ne bakuba kati tukubeerewo omukwano wakati waffe n'abaki n'abakyala abo mubatana bakuwasa mutegeere mu badinaani mgwe wawasa okola ki gwe nno bulamu bwesi butono
oyinza bamujjana webale Allahu akbar mumanye nti omukyala batulako naye ne bakola ki so tobeera waka nobanga omuntu aliawo munnamajje toseka otuuka na biragiro tese bulungi ebitakwedwa tebyakoleddwa awo nomanya nti ya rabbi nedda makasi galina okuba omusajja oteekeddwa okubanga owanga ne famire yo mumbeeresi wokubanga ki omukyalo oyo sikako naye funayo akadde ne musaagamuko nemwependa mukawo nemwoga mukawuna nkwekula bamufuna bulungi nkwekula noweekoka nsi w'ekitanda bambi nakunoonyeza eri pozi naye akimanyi wooli nakunoonyeza eri tese bulungi nakusikayo wansi ayo nkwekudde bannange awo webitandikira paa ku majja aluna tuli mu kusoma wafuna bulungi lwaki otesewo embeera yoyo nno omuntu eyabuulirirwa kikyakola atya kikyagenda nodde waka sawa lwokumyo sawa 2-3 notulwa mu ntebe mukazi watu amanyi mugenda kunyumyako nokyusa face nokwata remote nokyusa tv ogate nogijjako annange sajja abadde ki etudizeyo saga akundekanyiza nawe pemmeri munange mbade leka nze nakoyedda tonaabeko ani agambye ndi mufu banaye nobeerawe nobanga majje mumaka oba ne bukyakana n'abaana betaaga emboozi yataata biwo mumaka birina okubaamu kuba yensi gye tulimu eno sijjana eno jana ya mukaafu eyo mulina okubaamu era buli wowasa omukyala tosuubira nti waliyo ssanyu si ssanyu lyereere ate si maziga obufumbo bulimu buli bulamu oba buli mbeera gwaviirako essanyu okuwangala mu maka kisobokera ddala abafumbo okumalako omwezi nga teri anyigidde muki nga mwenna muteesa mussa kimu lwaki buli omu yasoma obuvunaanyizibwa bwe bwalina okutuukiriza eryani eri munne naye gwe teri yakubuulirira naye teri yabuulirirwa mwenna temwemanyi kati agayisa kugayisa ne gasiikana ne musooka ne mwevuluga naye nga abatanakuwasa munonya abakyala muwasa abawasa mutereza amaka gammwe teriyo banange mulekere okuleeta ensonga mu babayimaamu ng'emusobola okukaanya ne mweyambula ne muzaala abaana mukaanye nga munyiziganyiziddwa muteese enso akaseera kali musobola okukaanya nti kati ekituufu kyo olugoye terinasigala ku mubiri era tumanya nigye lugudde nga buli omu ali mutafakun alayhi ku nsonga eriwo nga fena tugyegasseeko gasa bulungi era bwe mutobere mutafakun alayhi singa omukyala aba akunyiiziza mutuule bamufuna bulungi mu bufunzi ani ateekeddwa okubuulirira omukyala ono oba omuwala agenda okufumbirwa wakadhalika n'omusajja oba omulenzi agenda okuwasa ani ateekeddwa okumubuulirira ndowooza mudakiika tunakomya ku ekyo nga tunabagenda ku buvunaanyizibwa wabula tutandike no gye bitandikira golooza gwe agenda okuwasa ani alina okubuulirira gwe omwana ow'obulenzi ate omwana ow'obuwala ani alina okumubuulirira kubanga obuzibu tusanze bwebu abantu bagenda eri awe be balowooza nti balina okubabuulira nga si bateekeddwa okukola ki omwana omuwala n'agenda gy'ateekeddwa okugenda naye ng'agenze wakya n'omwana ow'obulenzi naye n'agenda naye ng'agenze wakya kati ne buli omu n'abeera nga gy'agenze tagenda kufunayo kituufu yentandikwa y'akakuubagano n'okuyombagana mu maka ekisookera ddala tugamba nti buli muntu yandibadde abuulirira omwana ow'obuwala oba omwana ow'obulenzi buli muntu naye bwe tudda ku by'obusiraamu ne ku njiriza y'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalaamu oba ne Qur'an fe tugamba nti eyandibadde ateekwa okubuulirira omwana ow'obulenzi n'omwana ow'obuwala bandibadde bazadde baabwe taata ayite muwala we si bwe kiri maama ayite omuki litabani lye alituuze ng'ebula ewiiki liwase oba omwezi era insha allahu taala sekashirafu nali muteekateeka kakasa ebyo maama yabikozeeko dda ashirafu totuswaza omukyala ye libamukolako kati oba maama yagizeyo jagira tukubuulirire insha allahu taala saba allah kwanguze muganda waffe bambi ofune insha allahu taala oyingire mu nsi y'amasanyu
inshallah taala bane mumkwate ko mpola mpola akasera kona kyabika saballa washitibwa atekemu zibalaka zonna zimuyikire Allahumma katugamba nti mu Busiraamu omwana ow'obuwala yandibadde adda wa taata we kubanga taata ono yamanyi abasajja bye bakola ki bye baagala wakadhalika ne maama yamanyi abakyala bye bakola ki kati maama agamba omwana we ow'obulenzi nti yaffe abakyala twagala nnyo okutufaako omukyala mu butonde bwe ayagala okufiibwako ne waba agenze waabwe agenze Masaka okumukubira amasimu 95 nga tannatuuka lyessanyu lye otuuse mukwano sinnaba nawe ndi mulwera okay dakika 5 kati mutuuseewa tukyali mulwera okay kati oyingiddewa tuluvaamu buvi okay olaba gadda ku message omukwano muli mutya eryo lyessanyu lye era ajja kyogeraku paka lwalifa ayagala nnyo okufiibwako newomulaba nga si musanyufu mubuuze ekikwano obadde ogamba otya nga tuli musanyufu olaba mwagugenda mu nnyindo gujjeeyo ngeti munna funayo ekisesa kimuwe ndete musana kusaba kazi bammwe mubanyiza bunyiza kati nza gwa munyizi w'eggombolola kale nyiga sha Allah nyiga ate mune abanyizi ba district nayongera buki abadde asubira okumunyigurula ate noyongeramu kati omwana ow'obulenzi maama agenda mubuulirire amugambe nti ofe abakyala twagala kino ne taata ayite liwala lye agenda nti ekituufu fe abasajja twagala tuyisanga baana bato bannange twagala emirembe abasajja tubabe Allahu akbar ani atajagala mumwe bw'oyagalaga buli woddayo n'okunaza bakunaze bunaza hatta n'omunyu negwobali weyahongera muva ogutuma nenga just kuwanvuya mukono gamba bajamada bamperezeeko no ne just buli kamu yagala kutuma buki oyo musajja dese bulungi era n'entondo mwezijjira nomanya nti omusajja osoba n'entondo singa abakutuma n'okola otya ate ekyokuya abasajja bano Allahu akbar sajja twagala bingi ne tata mwalawo naye agenda ofumbirwa atuuse ejja basaba Allah agire wana batuuse nani golina abo batyo abo jaba wa mama wabo ababuulirire mufuna buli bannange kati ate watudde eno mu culture ojja genda olaba nga Abaganda bagamba nti omwana ow'obuwala agende wani agende wasenga wakadhalika omwana ow'obulenzi agende wani agende wakojja tekyandibadde kibi naye singa kibaamu obulungi tugamba nti senga gwagendako omukyala asalisula mumeka mukyala atya Allah ate amiira oluusi eddiini ya Allah agifaako mukyala mujjumbize alina jitihadi mu ddiini ye tugamba nti okay gende wasenga akola atya naye tutunulira senga gyagenda okubuulirirwa nga senga emindi gyafa mitwe 17 nga senga oyo omusajja gwalina amuloga bulozi nga senga eswala amanyi yayidi nga senga yamanya abasawo Abaganda n'abasoga n'abadokolo mu Uganda wano nga senga takyalina bulumi ku ddiini ya Allah nga wakwata okukuloga akuloga n'empale n'ozifukamu ate ng'otegeera gw'osindise omwana ow'obuwala agende wase aluna tya Allah goloza senga agenda kubuulirira ki omwana omuwala oyo dogo lyerere mwana ogera kufumbirwa abasajja si bangu kakati enemindi ya mutwe gumu gyoba otandika nayo kati oyiga buki oyiga buyizi enemindi ya mutwe gumu gitwale ng'ekyengera kuba nange ono taata wammono mufuide emindi natandika kuyagumu 3 4 ey'omunana nenjiba kati ya 17 ne kati inshallah ateko ne inshallah Allah wanaba yagadde nawe genda neyo mutwe gutya gumu ojifuwa kumacha kati ngejo tandika teka mukumanyi woimala subuhi manyi musala sala nyo woimala subu yao kumacha mufuwe mu mpaka kwemu ngameka then ni kumanene yokuzuhuli simnyi bazuli ya mweyo olaba senga amwairimu amwa kutuba then ya umala nawo ofuwe woko emirundi eji esatu nawali kogenda okwebaka emyezi eji toyosa mwejo muki ejo mudiringanwa then ekyo okimala kana kadala kakwate ojaka muzike emitwete nga makatuuka ekyokubiri bino na bino bikola nnyo
tese bulungi ng'otuse muki mu bufumbo. Senga omusebo yawa omwana agamagezi yaga nti bino ebyeno ne Kampala mukadde yogolodi obusekula bulunyo ne bikera bulungi nnyo n'obiteeka oba mu kinyoowa oba n'obiteeka mu kaboga oba mu katunda nga terusobola kukola ki ajja kwagala nga ava erinnyo nga bwe kaseera aba akomba ekibuno kye. Omwana omuwala kye yakola obufumbo bwawunzika bumufudde ku nkomerero. Kati osenga gw'otwalidde omwana ow'obuwala akola atya amubuulire olaba byamuwadde obirengedde. Kati basenga aba babbaaya tubaleke bo beebuulirire. Omwana ow'omulenzi agende ewa kojja, tugenda okulaba kojja abaana alina 17 buli mwana maama we, buli mwana ani maama we. Era nga abakyala bonna tawangaza mukyala kumala mwaka mu maka, empiza abakuba tetumanya muwendo. Era omwana omulenzi ajja kuba yakatuuka bw'ati ewa kojja ge ogenda kuwasa shirafu nywera. Abakazi bamanyiira naye oba wakamuleeta kati muwala we ng'omulese bw'oti maka wiiki esooka muve empi ng'akoze ekyo siriwala mukube bukubi mukube omukazi avemu okumanya bamanyiira. Era wonna amuwaamu ewiiki nga tomukyapye tonziriranga oyo kojja kojja mugezi kubanga nebyayisamu bakazi be. Ogenda okulaba amagezi gakuwa mu maka temuli mama n'atya. Abaana balina buli mwana maama we okujjako nga kojja omulabyemu ekyengera ky'obusiraamu muwe mutabani wagenda mubuulirire. Bannange ffe tukole busiraamu kye butugamba. Abalala bandibadde babuulirira oluvannyuma lw'abazadde okukola ki? Kubanga abaana bano bategeera nnyo ebigombe by'abazadde. Oba olyawo ne waba akuze n'azeyo kagati maama yakola atya, maama yaŋŋamba. Ababuuliri abanaabuulira abaana abagenda ofumbirwa ebigombe balina okubabuulira birina kubeera ku ddiini nga bizimbibwa ku busira. Mwana wange gumiikiriza gy'olaga munnange kino na kino bye biriyo. Togezanga nodda mu musajja ne wakukubanga empi togezanga kumuddiza kino n'amanya ojja akola atya. Naye osanga ne taata nga naye ali awo naye tabitegeera. Mutabani wange ogenda kuwasa omukazi takumanyiranga abakazi bangi olaba akozesa kaziro ng'omuzzaako ani agamba tubazzaako lwakumala kutuleetako bizibu. Omuntu azzaako kutuukiza iba naye bangi mummwe mwazza ku bakyala olw'okuba omukyala tamanyi kufumba mbuzi, amanyi kufumba matooke gokka na mukene. Nyama y'embuzi yakola etya? Olaba byozizzaako omukazi kyokka tolina busobozi wepatyula wenoli awo palugamba nti anazzaako nedda. Kati taata n'omwana mutule mwebuulirire. Bannange nedda bino biriko obujulizi. Mukkirize tufuneyo ekyokulabirako okuva ku abaatusooka nga musajja abuulirira omwana we ow'obuwala. Ndaba ng'obudde oba obutuuse oba nze nabo bubi. Ebula dakika 2 ndaba nga ezituuse bazine. Tutandikirawo inshallah. Naye nga muwulira ekiri ebweru tusabiragane, wallahi tusabiragane. Bane temuzinira muzikiti mbegayiri kwanda mwimoke muddawo sibategeera. Sawallah ashti watu yange ko ya rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. لا
اللهم صل وسلم. Naam, tugamba nti mu Busiraamu bwe tuba tugendedde ku ddiini yaffe ey'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gyatusiimira, tugamba nti omwana ow'obulenzi yandibadde amubuulirira, yandibadde muzadde we, wakadhalika n'omwana omuwala yandibadde ani? Muzadde we. Saate tetuzibikira mulyango gw'abasigadde kubuulirira, naye ng'abazadde bakulembezebwa nnyo singa babeerawo era nga bali ku mulamu omutuufu. Ekyokubiri, senga asobola okujja okubuulirira, wakadhalika ne kojja singa tubalabyemu ekyengera ky'Obusiraamu nti bakirina era banywevu. Wakadhalika n'abantu abalala ab'enjawulo ab'emikwano, baseeka, abalala bonna basobola okubuulirira omwana agenda okuwasa oba okufumbirwa. Imaamu w'omuzikiti nga imaamu w'omwana oyo agenda okufumbirwa asobola okukola ki? Okusinziira ku bujulizi bw'akola atya, bw'alina oba ne experience gy'amaze ng'alaba obufumbe butambulamu. Ekyokubiri, basenga tetubaganye kubuulirira ng'etukirabye, naye singa bamushiriku takola atya? Tasembera. Senga naye amalya gaagaana, bagayita amalya basinyima ki? Ng'ali awo azunga buzuzi mu bufumbo, tateredde kati ddala agenda kubuulirira ki omwana ow'obuwala. Banange ekituufu tetuganye kalisha, naye singa ate kalisha ejja neekota n'Obusiraamu, awo tukola ki? Tubireka ne tugana n'Obusira. Kati fe Abasiraamu tugamba nti naffe tulinawo embuulirira eyaffe nga tugenda okufumbiza abaana abaki? Abaana abawala. Kino ekyokulabirako kya sahaba ayitibwa Abdullahi bun Jaafar bun Abi Talib, Allah musiimi, agamba nti awsa Abdullahi bun Jaafar bun Abi Talib ibnatahu faqala. Sahaba ayitibwa Abdullahi bun Jaafar bun Abi Talib, Allah musiime, awsa ibnatahu, yabuulirira muwala we ng'agenda kukola ki? Ng'agenda kufumbirwa. Ono musajja abuulirira ani? Muwala we ng'agenda kufumbirwa. Newulira ebigombe yamukuutira bitono n'ate birimu amakulu mangi. Yamugamba nti iyaki wal ghira, mwana wange ogenda kufumbirwa naye nkwewaza okubeera n'obujja obuyitiridde. Obujja mutegeera? Kube buluwa? Tebulabika, bubeera awe. Obujja obwo bubeera mu bakyala, ate abasajja babeera naki? Nabbuba ng'awuwawuwa buli kaseera. Amajjamada nakoyo onyuma ne Yunusu obadde omugamba ki? Ddala yabadde ngamba nti gy'oli okati mugende nti gyendi. Okay. Ng'onomuwa statement yake okumumatiza nti wabadde oyogera kiruwa? Kati n'abasinamu okuwuwawuwa mwe sinnabafunako hadisi ndi kubakya. Ye sahaba abuulira muwala we amulaga abasajja batakola ki? Agati iyaki wal ghira, nkwewaza okuba n'obujja ng'omusajja bakwita kubijjira ng'olina obujja bungi ku muki? Kuba omusajja yesiwo yekka. Omukyala yatondebwa nga Allah wamusaze n'afuna omusajja nga alina ku ssente, balina kubeera bameka? Ayagala tayagala? Singa bbaawe omunyi gukola gutya? Ne Mungu wamuyaba omunyi ne gubeera mutono, lyessanyu lye babeere bameka? N'abaana baabwe. Kati omukyala omusajja okubange obujja bungi ku ye, ekyo nno kya bulabe ku sayidi yo. Kuba singa kizuulibwa ng'omusajja ono alinamu kasente, kitegeeza nti obujja bw'olina buyinza okukuleetera okukola ky'otandikoze eki? Ate ne kiviira omusajja okuwa talaka. Anti kyamugambye buli w'onaabeera n'obujja obungi, enkomerero ya byonna fa innaha miftahu talaqa, eyo yentandikwa oba kyekisumuluzo ky'omusajja okuwa ttala, okukola divorce. Sibayita divorce, ne mwawukana buli omu n'akwata eki? Eriri. Lwaki? Nti obujja bwo bukuleetedde ate okukola ky'otandikoze eki? Omukyala eyali omusaaze olw'okuba nti alina obujja bungi ku musajja, omusajja olwamuzizzaako nayiga emmindi, bate bakola ki? Ne bagifuuwa era n'atandika ogifuuwa. Kumakya
n'akawungeezi afuuyira mujja we gwe baleese agwa ddalu ekikolwa kyakoze kibujja mu siraamu lwa bujja bwakola ki kati Abdullahi ibn Jaafari agamuwala we amugamba nti buli wonaabeera n'obujja obungi ku musajja fa innaha miftahu talaqa ekyo ekisumuzo kyattalaka wallahi bino ebigambo basajja bayogera bitono naye nga birimu amakulu mangi okimanyi nti omukyala obujja busobola okumulemesa omusajja n'azira n'amaka n'agenda lwa bujja bwe oba nabanyumiza musajja ono oba nanyumiza mmwe aji yagenda n'awasa omukazi namba 2 yawanga ne mukazi we bambi omukulu ne bazaala abaana baabwe mu mbeera ey'obwavu ne bafuna amaka gaabwe ge bataalina mu kusooka obulamu ne buddamu nga bulungi maka gakikomera motoka weeri aji omunyu guweza alhamdulillah musaddasi mulungi emaka yakola atya kati najja afuna omuwasa we gwayitiriramu naye kati insha allahu taala afuneyo n'abameka ate fe abasajja kyo kye tulina okukola kasita kajja insha allah ng'okola otya ng'ofuna amaanyi saata oba tokalina oba mugonvu amaanyi gaba matono era oyogera kitono era odoleka atono ewaka kuba amaanyi matono kati aja amaanyi lwe gwawera nakange nefune namba meka teyategeeza ku mukyala mukulu kuba oyinza omutegeeza ati nebidda bubi kati ati tetegedde ng'owasiza kisinga tokolanga imaani okujja ng'olina amagezi mangi ku kyo nomugaa ati insha allah gole ekanzu ngenda kuleeta muganda we ani simutegedde mulungi onanzirako ngenda kuleeta munno mubeere babiri noyina amagezi sajja gwelaba ekimwa takubya jjinja tovuddemu eriiso ate okyawasiza olwo ate allah wamuyamba naggalawo mangu lwomanya nti wallahi mama jamada alina amaanyi ayinza okuzivakitira mu nnyumba omwo naga musajja goja onda lwa butono onyoma togambya mbadde nnimba towetonze tokiridde wati majamada mbadde nsaaga poza okakasa kati bambi haji allah mutaase akasente olwaweramu nagana ata namameka omukyala nambeemu amawulire gamutuukako nti haji yakoze atya ekyo ekigambo kikuba wala abakyala newankubadde nga yasalona yagimalako ne Qur'ani okujjako allah basaasidde abatono naye abakyala ekigambo ky'okubazzaako kibasuukutula emmemme ne bye yali akuyidi ewedde emyaka 3 bikomawo ngakomugamba nti munywere bamaama ffe kasitaserezuwa era tulina kubazzaako tewali kyakukola inshallahu taala era sa mungu azituwe inshallah abaana baliyo badibidde ku nzijja batutunula tebatumala wagaisi nga kifune ekyo kati olaba omwana wanneesunga naye sina maanyi nawe ngafunira bweti nga jangu inshallah mpe namba ya taata jogere naye awo badasiri ngali waka tokulabya badadduha na badasiri inshallah taala era ndibakubiriza obufuna kachansa ako kakozesi neba badadduha obana kasente kakozesi fabasitamu tuwo buli kadde era baada amagalibi osobola ogenda kutuuka mu ishanga so muli bagole yawedde dda yakha tetwagala lukusa kubawata imamu agamba no magalibi agimala wali nga abawoowa mugenda okusala ishanga muna muli bafumbo isho olugo okudde wakanga ategera lwaki bamuwoyi kati so ensonga ensaba allah bakiti bakola atya atuyambeko ebbanga lyonna kati aji allah amusaasire mu kuwasa omukyala namba 2 najja ategeezaako bambi teyamutegeeza kuba omukyala afuna amawulire nti omusajja yakoze atya ate wallahi abeekyalo bagamanya nga nenyinimu tanagamanya mukazi waamu aja akomawo ayingira mu nnyumba bamwanirizanga bulijjo yeebaka omugole yamuleseeyo eri kati anoonya ebiyungu abisaza atya wayo nkola yaffe mungu yabo bulamu obwo yatuwa saba allah tuwe kumanyi anayi wiki namba obeera eno eddako n'obeera eri eno bakulabanga mugenyi egy'emirembe allah yagirondera bakyala bokka egy'okubanga omusajja wiki namba tomulabako oba ennaku 3 omuwuliza buki nagenda okudda ng'omwesunga mwani badde allah mwebaza nnyo bakyala mmwe era allah mumwagale nnyo musale n'eswala zonna 5 mu budde bwazo ne layiri muyimuke nnyo nga allah mwebaza eki kukkiriza kubazzaako allahu akbar mulina emirembe mu bannange sijja nakubimalayo kati omukyala sawa 8-9 nayimuka n'abugumya amazzi mu pako naye gajja bulungi n'omukka negenda kukola ki
Aji afuluuta ati nnyinimu. Aji ne bamukoonako nti aji muka njagala ekigambo eki nga ye ansa wawasizza oba nedda nga ne paka agikutte aji amazzi alago oyinza okuddamu osimagira oba nedda oyinza okuddamu osimagira kubanga saabu nano oyimuka oliba oti naawe oŋŋamba kimukwano jasi aji anti omuko wawasizza oba nedda. Allahu akbar, kali kasera kazibu soja tuyakankana ewolo ne bukwana nakataago buli kimu kibipiga kinnakyo nti embeera kabuzi zigirabako. Aja namugamba aji tona nagira njala ansi etya wawasizza oba nedda. Musiraamu gwali wano ddala omugamba ki waba mukazi wo. Aji Allah yamunyweza wanje aji Allah yamunyweza namugamba mama Jamada ab'olugambo bagenda tutabula nze sinna wasaako mugawala yamu. Allahu akbar. Aji Allah na katola omukyala kantu kali katono nti ab'olugambo nze sinna wasaako yenga njija waga amaanyi nje tuvudde yewa nenga wali akyogera tateredde ngaiza okubalese ase geno muyira amazzi era wakati omukyala namugamba omponye tubale tukufiirwa aba tubale tukuziika nenge ekyo nakuwasa kigadde shaputa n'agigala amazzi n'agazzayo ne bayingira obuli oddayo funa otulo wanje aja agamba teyaddayo okufuna de kyefaananizo sumagira paka kumatya era kola osubira yasoka n'omwazenyi agamba nti olwali ofuluma bweti mu maka gange kwe kwali okugenda taddanga mu maka emyaka ne giwera ng'omukyala talaba ku musajja yakwatamu ebyangu olwagenda bwati ku subuhi teyakomawo. Omukyala n'alajjana okumala ebbanga bawange mwagala olaba omukyala muyaye magezi oba yagale kamunkyakya munamwagala omwagala wa golagenda okuyira amazzi bananga abakyala balina enkwe ng'ogyeko naye mmwe era mwe bamu kuba mwe muli bakyala naye saba Allah mmwe muve mu abo mwe musiramukire ddala wallahi kuba kizoga nti abakyala wallahi akusanyawo nga tategedde nti naye ng'omusajja gwagenda okuyira amazzi amwinamu abaana yerabidde akaseera ke baliko musanyu buli omu n'awaana munne kibebi munange kiswiti namukwata keeno akaseera takajjukira nga agenda kuyira amazzi n'omusona mu bwoti munange nkusobola akaseera keerabirwa. Olaba ono omukyala yali agenda kutta bawira buloka 900 nga mpangidde abattemu just 900. Olaba abakazi obwongo bananga abakazi amu balla bali batonda atya naye saba Allah abamu si bonna naye abamu saba Allah obango ogyeko bamaffe baba mama baffe kale kaleko Allah tuwa bakyala abalongoofu Allahumma amina ab'omujjana oba abawano Allah kati wallahi kino kafuna mwacho kuiga ajati yalajana nga aja aganye okoma mu maka natuza n'abengana nayita bannange mujje mwami wange kyamwagala akhira ku nkomerero nwanga nti ekituufu wali musobya okwagala okutta omusajja. Aji yalekera omukyala amaka agali mu kikomera talina kyeyajjamu n'akagenda etandika obulamu obuki nviira omukyala omutemu mafiya ali awo awedde emirimu pati mwegendereze nnyo abakyala bemuwasa sooka omunoonyerezeeku yandibanga mu famire yabwe waliyo abantu abattaku nga mwannyina we yatta abantu kati kijja kirondoola olaba wagenda okutta gwe kubanga mwannyina we yatta ku bantu ku mirembe gy'obote jesali towaliyo bambi ku by'obote babali balwana kalulu namufumita eŋŋumi ate yadde engulu kati oyo mwannyina we gwe yadda ate yafumita just eŋŋumi gwe agenda just kuwujja luyi ogwemu amazzi ogere ku dispensary nga tewali mazzi gaweddewo watere mulago nti bayatuka ebwayise n'akutuka luyi. Kati abakyala abo senti lumukyala kino kibagamba senti lumukyala ateekebwa mu maka bangi mu family ya balimu lutemutemu. Kati ono sahaba agamba muwala we ti iyaki wal ghira nkwewaza obujja kubanga obujja kyesimuzo kyattala omukyala yasigala olw'obujja bwe
yasigalawo omusajja yakola atya talaka nebeerawo kati bannange mubeere n'obujja kusedi tufu mutwagala barakallahu fikum jazakumullahu khaira tabamma mpere yabatonda ne mutwagale nga mulekamu tulinayo bannammwe abatutunuulidde nga akasente kakoze katya kaze waba munazze saba Allah mubugatiwe ne bakyala mwe singa tembadde balambadde mbabuuza ne mpa answer lwakwate musobola kukugira mwe kiki ekibagaana okubazzaako ng'ate emirembe gidde erimmwe nina ekkanzu 10 aga munno wajjanjawulamu 25 eno 25 onayozaako nonakola ati nayoza wenja nga tonaba kugisa nga ngende wooli nga gwosiba enjala kuba nakwenda akameza wona afumba onaalya zinga ngenda nfuntula bamufuna bulungi woba ogenze mu nsonga ze ate nange ngende nga nsikamu naye nga ngende wafuna bulungi wozaala ng'onyiga ebiwundu nga ngenda neeyagala bwatu kyompola kuyambagana eyandibadde akutya ku pressure wawonye sinnaba naye nawe oluddewo guno omwezi ng'oguluddemu nze nga ngende eri omalayo wiiki gwamanyi olaba gyemirembe bamaama togezanga nonyiga nonaku kyabutonde naye togezanga noleeta ekikolwa ekinakujja mu busiraamu olwokuba omusajja akuzizzaako ekyo kkirizagaana omusajja gyakoma okubanga Allah amuwadde kasente yentandikwayo okulooza okweta namba mmeka namwe abasajja tubagamba oleetanga omukazi namba 2 tofuka kizibu ate namba 1 ne bangi mulina omuze oleeta omukazi namba 2 n'osooka ogyerega namba 1 naleesa kusinga amagezi bulijjo oliawo tewasoma okuma mupitu onsumbuwa omutwe onaleesewa university naye olina amagezi gwe ate kinyirira gwe wuno okaddiye kangene n'ogenda kakifumbye enkoko omukazi watu n'omumenya omutwe kati wayiga emindi mutuufu asooka gikufuuyira ozunge mu nsi muno newakwadde nga mukyamu kuba kyaliza kimujja mu busiraamu kati oyo omukyala balina okusaasirwa n'okubudaabuda ye mukyala abaziddwako mwagale nnyo wekiba kitagisa kumugulira mu motoka ng'ona obusobozi mugulire ngeti mukazi wange ekirabo kyenkuwadde mugumiikiriza kyenkukoze nkuwadde mu motoka sipasiyo agenda pama lwagimanyi yamanyi abwana ajeti kagende mukyala ajeti kakomewo naye ng'omuwadde naye mmwe muwasa ne mufuka kizibu emyezi 3 wakati olabika misana saawa dakikaga nyamwe waali okali mukwata omutwalo guno wajja mugambi mbaddeko wano ngenze n'ogenda eno tokyasula ye w'omukazi nati munange ebbeere lyagwa kati ate onaaliyoola wagenze eri ku mountain erigondi gonna gafumita aluuna obangoziza ku mukazi beera gyali sala ebiyungu nga byenkanankana wiiki naku 3 muntegera oba nedda olumu olwo tetenkanya emisano ddawaani omanya ati ate dda ono kati kamuweeyo nnyo naye omuntu ono mune mama zaituni ngenju oli kamuweeyo nnyo omugole tese bulungi kamuweeyo nnyo okiraba otya mukwano nga mwamaze okukkaanya nga n'obusungu takyakola ki takyalina naye wallahi abakyala mubayisa bubi nga mumaze okubazzaako mwefuula kitalo mwagale nnyo mutwaleko mu outing mugulire ku ngege mugulire enkoko namba agire yekka mulago omukwano gw'ekimmemmente naye mufuuka kizibu nkulabayo atabisobola ebyo lindako okuwasa namba 2 tumalirize sahaba agamuwala we ekigambo ekyokubiri aga nti wa iyaki wa kathiratul atab muwala wange weewale nnyo okunenyanenya balo fa innahu yurithu lbagda kubanga okunenyanenya omusajja kireetera omusajja okutamwa n'obusungu n'okubagana wakati wammwe ekyo sahaba akiga muwala we tiweewale nnyo okunenyanenya omusajja buli kamu abakyala banenyanenya n'ebitaliimu oguze buno obugatto netajamada naye amagezi gakubula nakugambye ng'ova wano nakuvumira namu nze nagambye kono obugatto buno sibwagala kisajja watu abadde ali munazunga mu mukono anoonya bugatto bwagumwezi gweyagala bwebiri omusajja akalidde gwogoyagala sente tazirina nonenya era olese mukene bannange anazalamu n'abaana ewiiki 2 ya mukene zaalina kale zaala abaana ba mukene twewo onaavaamu olubuto n'omukyala nanenyanenya omusajja yali omunene
nakoga okiba wa basajja bakoga olw'abakazi Sekashafu saba Allah washitibwa kuwa omukyala nakutebenkeza ombiri gwafa ogusigalewo ya rabbi muddemu amina wasooka ddala mu nnaku ezi nga Shafu aweddemu nga n'omufu walayi tofuuwa leka bulesi nesaba Allah washitibwa amutunywereze wallahi afune emirembe gyatafunanko mu nsi muno muddemu amina muganye Allahumma kisooka ddala yali omusajja omutono wallahi nawasa atogeko omusajja akola atya ngabwe kikijja mada odekagwe odi omukazi kyankola nze nkimanyi ebirungo byonna byafiirwa edda abikola atya abifuna banange Allah ateekateeka ekigambo ekyokuwasa nga ekigendero ekirimu ebisinga yabyesigaliza nze nange yasobola bikumalirayo era nono naye ali yasobola bikumalirayo akunyolako biki bitono kati omusajja agamba muwala we nti okunenyanenya omusajja kyewale kubanga kijja kuviiramu omusajja okwetamwa n'obusungu wakati wammwe omusajja aleese ekintu alowooza ogenda kumwebaza ate omunenyeza buki kyogamba ayinza okusanyuka nga nti okay onaafuna sente ojja kukola ki ojja kyegulira kati ate onyiize kati omanye olina entondo mutabuliiki gwe ate naayongerako obugambo gunene tugabana nga bwoti bwogambye nyabukale kati kwola omusuula mwenna mwesabise bijiini buli omuntu atunudde eri anti obusungu wakati bwavudde ku mukyala kunenyanenya muki musajja nenya ekisaanidde naye ate si buli kamu abasajja tetwagala kutunenyanenya otuba tuleese kyekyo kyeninako obuki obusobozi tompika byesobola kyala agera okuba mukyala munna ayambadde olugoye lwa mitwalo aga nalowooza nti nebbaawo akisobola atajja madda nganko engoye z'emitwalo 3.5 amakasi muto omulabi we yanyiridde ku yiddi naye gwe olinguleyo ddi ekitete eky'emitwalo 8 asobola kyesatu ate gwe mulindi agenda mudda ku kyebiri ekitundu kyalabye kati gweoli ku kyesatu kyokabirako alina kyeraba ekyebiri agumuka 8 kijja mukolera ekyo akisaliramu ewaka nakitambuliramuuko awo kati omusajja kyaleese kyekyo omukyala yalowooza nti buli musajja alina okuba n'emmotoka era omukyala oyo wala mukazi munne ng'avuga emmotoka nagipakinga wali alaba ddala nga kituufu bbaawo amagezi takola atya nga ne musajja wange akasobola okulema oggula ako akamotoka ngabana majamani lekana oza basindika manyo mu bondi nti ono yasiriza okuseka tukamuwe adelanga wallahi masajja gwe toli musajja kati wagulayo ku bajaji nga artist kati awogirira naye era omuntu nwanenoginotukame nenfofo ogobye olekula akantu kale ka milioni 15 olaba milioni 15 nga munira mumpangisa obanga mwazima naye mirumu mmeka tennagwa nakugwa madinisa empewo ereta mu bipapula mabakyala mmwe ate mujja kusaba Allah abayambeko buterere musajja omumanyi ensawo yeeyo temutupikapika bye tutalina ate namwe mufuna ku sente mulage nti muzifunye temuzibalira mu ttooyi naye ova eno ssaawa 3 noyinga n'akavanga temmanju owooza ogenda pozi tolina kikutwalayo n'oteeka wali akatooki n'ozibala kati n'okutulako omutwalo gw'ewaka n'oguteeka wano era otuuka mu nyumba n'okasikayo majamada enkya nyiza okera obukezi ezo zijja kukola enkya azibaliddewa mu ttooyi essanyu ly'omukyala kubala ssente mu maaso ge newankwale tekulizize nojja yaawo amazike nogaso nkwateeka lyo 10 aga 2 aga 3 mwena okekade zimpe ekyali ali kinyumya agati wallahi nayo ina sente achoka kiweza agenda ku myaka 3 mu maaso atabala ayinza wala natabala bulungi ate nakyo tekiremu haramu ojja ne miliyoni y'esente nozamajamada bala sente ezo simanyi baziri mmeka olaba nasooka dda ku buliri nasooka abala nezimusumuwa naddamu yesanyulye nobuga naye kakadde ako sikange katatajamadde manga nga naffe esaba Allah atuwe yakyamiina tosa bulungi naye ogwojja ne sente ate n'ofuuka ekizibu odda manji w'ennyumba n'ogobayo n'obwana bonna mugende namwe ate mmwe n'ofuuka ekizibu naye omukyalo oyo essanyu lye
weba kwanga kasente mwabafuna emyezi oba oli kati gwaluna wakumyo katoddeyo waka kuzokoze kwata jayama oba mtwalo oza chenyi mtwalo jesa ngabwa chenji tese bulungi bala nenga nawo kimanyi oli kwesa kanana jobala bala ola mkaza ate zigwayo ayo wallahi leo chikubye baby nchikubye chikubye chikwano tese bulungi muwe yenkumyezi ge ezikuberemu pozo manyiko njega zigaze 3-2 gezo zikuberemu inshallah yasanyulye bakusasura ngo omwezi mtwalo 5 omukazi kwata ke mitwalo 10 ngeto majamada webele kufumbwa wane webele kumfumbira Allah kuteremu zibalaka ate obango kwata abachala bibye bitono kwata obupya bomuwa akapya obupya babwagala nego kwata kakadde kano kanchikubulire mukazi obandi banga mukwanira ku sente empya gubalo batokimanyi ngo wa boda mu wabupya bwerere none jamado ino busero obujjawa banka nzenkera buli mu banka poza akera kubyanza nafuna omukisa nafuna mwaka pya nagateka mu nsawo nayo omukyala yenna hata nobo omwogereza bwogereza mwewala okumuwa sente ez'ebinusu olina amagezi omuwadde katano kakadde ate omusaba balance mpa yesatu zintuse gyendaga kwata newomuwo mutwalo ogu naye nga konna kapya bwe kati ajja kutendereza nga bolina sente ti wallahi ina sente ate wallahi taja na kali ali yako ajja funa wakateeka mweka dola ake Kenya fanya kadi ngana kakozea kigomanyi nze azo mulimu za Kenya milioni 10 nze kuwadenga gwe pozi nawo kibete ziwera na 2 abakyala abo saballa tuyambe ko kati bajamani tuterere abakyala abo tubawe kasente wo kafuna mulageti kakoze katya wallahi embere chukeke waka nayo musajja kuva ku mwezi wallahi mukene bijanjalo lwokyusiza mwenyo kinyowa nga mulimu ne bilinganya ate kino ekinyige no batendezanga ekiri mu vitamin X ngeno omulye womusoma mu science wawo mukazi watu nabeerawo nga akanyama akegomba bwegombi kyogamba omwezi gugwako nga soya kufunayo sente mutwalo kugula nyama wadde hafu kale gula kota yuwamu amazi lita 3 mutambulize muli emikono ne mukazi watu nabira n'amaddu g'ennyama y'embuzi okumala emyezi 3 ng'olyawo twinde ya mujjana Mungu yagamba kyewegomba kijja buzi ajja kukunobako olaba abo mujjana baba nakujja gyoli abakyala abo akasente kaba katata waisi jayo kasente gula ku nkoko lere waka wagowe kitale waka ne nyumba yekange tewogezeko mukama katu abaana banabeko ngo budde bukyali omukazi naye asavuwaleko aveko bizo olweggulaawo atekateka nkoko ne bunako ababize ku mukene naye yako wabize awe nafumbira kyokka ate nawe toyagala kulya mukene wamugowa naye ate zoleka era wodda yawe kanonaabakolaga mapeku kamere bakwetera mukene nga kutunulidde kuliko n'amaaso oyo majamada nenda mukyusa kunva emeka zoleka ze babakyusa wallahi Allah kasete kajja tewali mbwa haramu kazi muteye ku bajaji oba motoka mutwale ko mu supermarket ne munagenda mugeze gula ice cream wanusu ebi alambule ku supermarket wo mutwala ku yawali eyo mutwale ku yamidiwe encha mutwale wali ku one price odako mutwale ku yasombe tezibate ziweddeyo nonya nendale ejiriro kuba mwezo webigana atisi mwambuse ku kyasaza omukomyewo muri awo pola eyo love wafunye mu kasente wekakalira adde wakakola atya atule tajja kwerabira nefune sente ofuka kizibu togambwako okambuwala mukazi watu akumide obwavu bwo mukyuke mu bajamani inshallah ebyo gasi Allah tuyambe katumayirize inshallah sahaba agamba muwala we amugamba wala wange ekyokusatu ekyokumeka wa alayki bil kuhli muwala wange kukutira okwesiganga wanja omusajja atiga sahaba agamba muwala we kukutiranga okwesiganga wanja kyakwewunda kyabakyala kyebesiiga oba kyesiiga wa kumaaso
seka nange simanyi mbira bulabi ku maaso okano bali bataka ice cream babiki bibinyi bakola natitinga amaaso n'amasige natakonde ku matu kati byonna byakwewunda abakazi bakola ki ne sahaba gaba muwalawe nkukutira okwesiganga wanja kubanga wanja yayongera akola kinene ku kwewunda kw'omuki abasajja baagala okubeewundira bakazi mmwe mulekere okwewundira abasajja be bali nga temusobola kwewundira bababa mmwe ffe mutuleke mutuvireko ddala okwetegatega mwetegere bababa mmwe kyokka mwetega temwaba kubategulula nowakati weteze lwaki kuba omwetezi yenna aba asobola okukola ki okumutegulula baawe yalina okutegulula yekka temuli mwa haramu omukyalo omusiraamu okwetega baawe namwesiigira byonna oba obyementa bw'emisi oba obyesiga bwesizi mu nkwawa yonna gwomanyi mu kisenge kya baawe kati agenda okugulawo ng'alaba emmente nga majja madonzise kiki naoyonzise awo abalina kudda ku adaga kagende mu nzikiti yalabe simanyi kyesaze mu nnyumba kati omukyalo omusiraamu bannaga abasajja bagala kubeewundira naye omukyala agaana okwewundira bbaawe neyewundira baawa omukyala omusiraamu n'akwata olugendo n'asooka dda mu ndabirwamu eddakiika 5 abadde kyakola kanyama ezo ziba tono nolina omukazi amajja njija naawe nindaako bannange wali eno yeesa mu nkwawa bwannabisumwana obadde ki eri wetegera baani n'otaba n'omukazi nayina ng'atunulanga ekitatunulikako sabalatu omukyala omusiraamu alina ova mu maka ge nga yina wa boyiro nga kazigo katipitopu ke kakulabikako fuluma ng'oli bibyo oyambadde kigandula kyo nga newenkutunulako sina patayite ekudda ku mulundi wakumeka naye abasajja amaaso agabakanuse mwe abavuddeko ebizibu nena mwate mukanula nnyo mwavuddeko ebizibu noweetega wenna koyambadde kolomi baaka jinkubirako saawa eno nakubira kati nogana okukwata essimu kati obadde ki byonna bye mwekola mu kkubo mugende mikolere babbaaba mmwe bebeetaavu baabyo ffe tujja kubatunulako tufune emisango ate mufune emisango omukyalo omusiraamu nga mmaliriza oteekeddwa okwekolerako bbaawo mu mbeera yonna temuli mwa haramu omukyalo omusiraamu okudde waka ssaawa ze nga 3 avudde kati nga banaava wano oba omukyala kati asigadde waka ng'essaawa nali mu kwetega bwetezi anoonya musawo akomyawo atya nga musawo agenda okuba oluzinga akaza nti wallahi majja madda tampona ayagala tayagala ne wakola atya nga bwe mwe mugulire bakazi bamwe ebintu ebyokusulamu tewaliwo aya na hadisi ebagaana kugulira bakazi bamwe neeti basabata neeti basabata night simanyi night naziyita neeti kubata saballa nyambeko yarabi kubana nga zata bitegeera omukazi mugulire night akola atya asuliyetigi ngokira boti nga alhamdulillah barakallahu fika jazakumullah no mukyala musiramu sawa 3 ali mujiribabu ali musitira akulengerera muli ali nga kira ali nakaladi kekananga omusota subhanallah agasika wakadzai omukyala omusiramu ayingira obuliri yena yesabisa jini nga agenda mulingi ajamu okwata kwega akalu andeka nawe nze ndikusalira mubaka bamusalira mu buliri mwe bakyala mmwe muteekeewo embeera ey'okwewundira babbaaba mmwe ffe twagala abakyala abeewunda era abeetega ebbamala nga bakyala baffe ffe bano ebweru omusajja okululunkanira ebweru bambi agala baba bali beetega bamanyi nagati mukazi wange birasobola kubikola mukazi wa asobola gula bukuzi bikozesebwa akola atya akulageko saba Allah washitiibwa bakyala bateeke mu bakyala abalongoofu naffe ateeke mu bantu abalongoofu Allahumma amin. Abasajja nammwe temuli bwa haramu kwetegera bakazi bammwe wodda yewaka kyesibya mu kanzu sawa 3 sawa 4 oli mu kanzu olina ekitambala ku mutwe wena olwetaga mu nyumba Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala nabiyina olina amagezi sawa 3 yingira ekisenge jjamwe engoye wetale mu kisenge okubamu ebikonde bukabuka mu bbanga ng'oyibwerera
ezo nyinimu saba Allah tuyambeko. Fabarakallahu fi jazakum.